Olwaleero Supreme Mufti Sheikh Zubair Sowedi Kayongo akedde jalamba okwetaba ku ddwa y'okusabira omugenzi Ismail Kasagga ngeno gy'asinzidde okubiriza abantu okwettanira enteekateeka y'okugemesa abaana. Supreme Mufti agamba nti okugemesa abaana y'emu ku ngeri gavumenti mweyita okuteekerateekera eggwanga. Wabula alaze okutya nti abaana bano we bakula bagenda mu malwaliro ate ne batasangayo ddagala, ekintu eky'obulabe eri eggwanga. Mu kiseera kyekimu Mufti era akukulumidde gavumenti olw'okukubiriza abazadde okusomesa abaana, kyokka ate ne bafuluma nti balina kye basobola kukola nga ne gavumenti terina nteekateeka yonna yakubayamba kwetandikirawo mirimu. Oyagala okulya, oyagala okunywa, oyagala okuwasa, olina abakyala, olina abaana, abyo byonna obikuŋŋaanyiza bitonde byetaaga bijja kubeera wansi wakulabirirwako, naye olina kikyotegese. Tusaba amagezi gatusobozesa kubaako kye tukola. Mulowooza gavumenti eriruddawa erisobola yo yennyini gavumenti yokka obwetaavu bwayo sente zeetaagamu ffe bantu era ffe tugimeezaawo. Ate mu kiseera kyekimu kotokoze ate oyagala okuwa omulimu, ate banya okuwa omulimu oyagala okusasule nga n'abasomesa n'abasawo olaba nga nabonna bakaaba ensimbi tezimala. Sheikh gye mudde ngono yakulira basseeka abaasomera e Dubai asabye abasiraamu okuguma olw'embeera ey'ettemu eriwo, n'agamba nti guno si gwe mulundi ogusoose kubanga kino kyaliwo ne ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nga tulinga abatagenda kuvaako ne mutegeere nti mugenda kuvaako, mwagala temwagala. Kati bw'oba okitegeere nti ogenda kuvaako olina okulongoosa oleme kuva mu dduniya ng'abantu Ndi Ajinu Suntale ku lwa WBS TV ejjalamba.